Olwaleero munange tugenda kubaganya ebirowoozo ku mwana omulenzi kubanga okunoonyeza kulaze nti abaana abalenzi bano benyigidde ennyo mu bikolwa by'okwegatta mu mukwano naye ng'ate bakyali myaka emito ennyo weewaawe sira gye bufuddeko wadde balisimbye ku mwana omuwala naye ng'ate ffenna tulina okumanya nti omwana omulenzi ono be bantu abatandika ekintu kino bakiyite be ba initiators naye leero twagala abateesa baffe obwaleero batubuulire. Mwana omulenzi kufuna education nungi nnyo okuba kasana afuna education obulamu bwe tebuba bubi obulamu bwe abuzimba bulungi buli kimu kyayagala akola oyinza okugenda kumala n'ogenda n'omuwala mukwano ate nga towabuulirirwa kwegamba ofundikira okoze ensobi ng'okufunyisa olubuto ng'ate tomaze kubuulirirwa. Siyo na yona waliwo ebibiina bino byanakyewa oba ne gavumenti nti bafuddeyo nnyo okulaba nti nno basomesa abaana ku bigambo bikwatagana okwegatta oba okuyingira ekikola ky'omukwano ku myaka emito naye ate sira basinze kuliteeka ku baana abawala so ne baba ng'abalenzi bakoze eki basigaliddemu emabega so twagala okumanya abateesa baleero mutubuulire mulowooza tekirina mugaso oba kya mugaso nnyo n'abaana abalenzi okuba nga ekintu kino babenga nabo basomesebwa kyetugenda okuba nga twogerako olwaleero. Sebo kiki kyogera ku nsonga eno? Kakati nze endowooza yange yalibadde nti n'omwana omulenzi naye muntu kubanga omuwala waba n'obulwadde n'omulenzi naye asobola okukwatibwa obulwadde so nze mbadde ndowooza ti n'omulenzi naye kyalibadde kya mugaso nwo nafuna okusomesebwa ku nsonga eno. Katweyanza nnyo sebo tweyanzeke sebo okyogerako ekyo omwana omulenzi abangu bwe oba ye tumuleka agende nga bw'alabye. Kya buvunaanyizibwa omwana omulenzi okufuna ensonga erimu n'omwana omuwala naye nga tetunnatuuka kusomesebwa tusooke tunoonye kivudde ku ky'abaana okwonooneka era ng'ekisinza okwonoona abaana gy'emikutu nga egya intaneti nti abazadde abamu oluusi tubeera ne kompyuta waka omwana akozesa intaneti nga bw'asobola toliwo oli ku mirimu n'asaakinga n'ava ku bifaananyi ebyobukaba ebyaki naye nze ngamba nti tufune engeri gye tukwata abaana baffe okabobe omeking esure nti omwana intaneti aba agiriko asomako by'alina kusoma bifaananyi ki byake bira byebimu ebivuddeko abaana okwonoonekera ddala abaka oluusi n'abantu be tubalekera ngaba ausigal n'abantu abalala naye ng'omwana omulenzi yandibadde asomesebwa kyekimu ng'omwana omuwala ebikwatagana n'ebyokwegatta kuba bwe baba nti bulwadde tebusobola kwawula nti ono mwana mulenzi oba mwana muwala. Sebo tweyanzanya tweyanze tukyagendera ddala mu maaso maama omwana omulenzi okubangulibwa ku by'okwegatta okirowoozaako ki? Kituufu omwana omulenzi okubangula kuba abasinga tamanya bivaamu kati oba omusomesezza n'omulaga nti ogenda mu kikola bwe kiti ogenda funamu ekizibu bwe kiti ogenda funa obulwadde ogenda kufunisa omwana w'abendi olubuto ebintu bwe bityo kiba kinungi n'abiyiga n'amanya ebibi ebirimu na tweyanziza nnyo tweyanze kuba okunoonyezaako okulaga nti omuntu eyandisinze the best person is the parent naye wano mu Uganda yaffe okunoonyeza kulaga nti aba ebitundutundu 38 ku 10 be baana bokka bwe bagenda okunoonyeza mu mwaka gwa 2008 nga be baali bafunyeeko information okuva mu bazadde baabwe. Simanyi abazadde tebogera na baana oba lwaki tutunula ku nsonga eyo mulowooza abazadde kikinnyo ekibalemeseza okuba nga babuulira abaana baabwe ku nsonga nga bwe ziti ye mukwano? Abazadde abamu bakwatibwa ensonyi ku nsonga ezo n'akuza omwana nga tamuwoolerera abamu abazadde abamu abaana tebalina bazadde batuufu bababuulirira naye ng'abazadde bombi maama ne taata bandibadde batwala obuvunaanyizibwa wadde maama olina okubuulira omwana omulenzi n'omuzadde omusajja alina okubuulira omwana omulenzi. Webali nnyo nnyabo okusinziira ku kunoonyereza kutulaze nti nno abaana bano kituufu abalenzi basomesebwa kitono nnyo era kyova olaba nti nno emisango egisinga okola emisango nga obuliisa maanyi emisango nga okozesa obwana obutaneetuuka nga bikolebwa abasajja abakulu bwogenda okunoonyereza ennyo era banaffe banoonyeza ku kintu kino kiraga nti nno abaana bano baava buto nga tebasomesebwa bigambo byaki
ngeri giba kwata ubigambo bya kwegata byobosa ngenga tachimanya ngeri giba tukirira muki muhuwala obata manyika bikali mu kwegadanga ngobude tebunakola ji tebunatuka nyate munda figo muzade tukugamba yo na joli yetuganye abana bayino kubulirwa nesi waliwe miyaka bodi miyaka jola bantu mwana mutufu mulaba tandiso kutuka okutandika okutegeera ebintu byaji byekikulu sosi kana kayonka otandika otolengolo gwe kolanga bote ah nedda waliwo emyaka jola bantu mwana atandiso gena nga akola ki obwongo bwe wagala kati omulemu kaseera kato katugende kate eri omukugu omukulu abeeko kyatuwulira ku nsonga eno era nga simulala ye mukulu Richard Kadoko. Family therapist ekimu kubizibu tusinza okusanga nti abaami tebamanyi kyakola mu kisenge. Tufaayo nnyo okusomesa abawala abaami tebakola tebasomesebwa naye singa tusobola okugatta bombi omuwala n'omulenzi ate balina kusomesebwa taata ne maama wamu kibaamu grade okusinziira omwana wawaali n'ebibuuzo kibyalina n'omunnyonnyola maama ne taata yo bannyonnyola bateekamu ne morals empisa zandibadde bizitya kyekisaana kyekitasaana bwe tubiteeka mu ssomero tusomesa science. Nzijukira lumu twalina seminar yali y'abakyala complaint abaami benda nnyo ne twogera n'abakyala ne tubabuli ekyokkola ne bagamba baabitusomesa ne tunaabikola nani ne mbagamba nti muteeke mu nkola mu mwezi gumu abaami bajja kujja abaami bajja ne bawaayo ennaku ssatu mu musomo ogwo ne bwe twava mu musomo eriya mwe baali bava wakyuse kati giri myaka etaano tetubadde na mawulire ga baami bafumbo kugenda bwe batyo tulina ekizibu nti tutya nnyo okugenda mu misomo egyo njja kulabika nga atamanyi obusajja baba bunzigyeko ne bwaba mwana muto still kali kabaamu nti okubeera mu musomo bwe gutyo kiba kinzijjako okubeera omusajja nti simanyi kyenkola. Nze kyensinga okukubiriza nti abaami nabo bandifuddeyo okubeera mu misomo nga emisomo gy'amaka mulimu ebintu bingi bajjajjaffe balina bye baali bamanyi tebaali science tebamumanyi naye kati olwaleero tusomesa nga ne science tumumanyi lwaki baali bakola bye baali bakola twandiyambiddwa nnyo eggwanga lyandikyuse singa abaami tusoma ne tutegera kyetuteekeddwa okukola. Weewaawo omwami Richard Kadoko omuwulidde ye kyatuusa ku nsonga y'okusomesa omwana omulenzi. Sebe yakatwegatako otukidde nga twogera ku kubangula omwana omulenzi mu bintu by'okwega mu nsonga z'okwegatta oba ez'omukwano kubanga okunoonyereza kulaga ng'omukyala Janet Namatovu yagamba nti singa ffenna tukigenderera abaana abazaala nga bato teenage pregnancies zeeyongedde nnyo lwa nsonga nti abaana bano bagenda mu bikolwa nga tebamanyi kikola ki kivaamu ate era n'agamba nti n'ekirala obusambattuko mu maka domestic violence naye ali waggulu olw'ensonga nti abalenzi ava wansi tamanyi omukyala bamuyisa batya tukyagendera ddala mu maaso abatesa affe kabatubuulire mulowooza tukoze tutya ngeri ki ese abazadde muba amagezi kubanga omukyala yagambye abazadde abamu bakola ki balina ensonyi naye mulowooza ngeri ki gye tuyinza okuyitamu omuntu gye yandiyiseemu okulaba ng'ayigiriza omuvubuka ebintu ebikwatagana n'omukwano yenyawo ese bwe kyogereko abazadde mulamwa gwe tuliko abazadde bawa amagezi kyoba abaana
nandi roze zanti omuzadde ye muntu omutuufu okubulirira omwana we omwana yenna okulobolira omujja wansi otongeisa otya naye alina kuba kukozi byoni ngaomuzadde tebaawo nti omugati omutya omuzadde ye muntu omutuufu okubulirira omwana bweba saidi ya mulenzi omusajja bulirira omwana omulenzi ne ku saidi y'omukyala akolebwa atyo abaana abo tubalenga tubatwala nga tubagaidinga bulungi kuba maama afuna obudde obutuula ne bawalabe ne taata afuna obudde n'abalala n'atuula n'abalenzi abazadde fe batuufu okubuliira abaana okusinga obubatwalaa omusomesa omuzadde olina byoyitamu nga gwe obirabira ddala nti byoyitamu olina obiyisa mu mwana olomuga nti experiensi enfune bwe nti naawe kola bwoti oleme kwonooneka oba nze nasobya wano tokikola nobanga kwaki ntambiza omwana munafe gwali eyo kyala bavukedde tv era programu minibas yeri natukugamba nti bwatasobodde kugenda naffe mu baasi wano genda ku twitter genda ku facebook genda ku googlinge genda ku youtube oba genda ku 838 yewesimu weereze obubaka obeeko nekyoteesa ku nsonga eno naye ate bananga abazadde tuleme kutiirira baana omwana ono gwomuzaala omwana ono ajja genda munange yegatte mu bikolwa bino omwana ono agenda kufunayo ebirwadde afe omwana ono bwanaafa jukira wamukwatirwa ensonyi naye ate mukukaaba wali togenda kukolaki togenda kufuna nsonyi zikaaba ogenda kukaaba naye nga ate singa wamira pini kati kitwale nti wamira pini n'obuulirira omwana ono n'omulaga akabi akali mukugenda mu bikolwa bino nga teyeetegese obanga talina safe methods zonna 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 wandibadde nga munanga amaziga ago togakaaba katugende mu maaso okwongereza ku nsonga eyo abaganda tulina engero nyingi okugeza nti ngaakakyama amamera ogezaako kagolola obukulu kamenyeka bumenyesi bwona olina omwana waagulwatoka emyaka gwe gyolaba nti kati wanakusana okubuulirira empisa oba okweyisa mu bantu omwana ajja kubanga oluusi siteegi mwali takyasobola kuwulira bigambo ebyo nabiteeka muntu n'ekyokubiri abazadde tukendeze ku bukango bwewaka omwana ayinza okuba yalina ensonga yige yandyagadde okumusa yalinge n'olwokuba taata oli mukambwe maama oli mukambwe omwana n'atyo okuwulira ensonga ye kukakana ate ng'akuddemu tuli ensonga eyo ntuufu kubanga era omwana ayinza okujja nga yalina kyakwebuuzaku ngaomuzadde kati ate abazadde abamu addamu kayukira mwana wabijjeewa byoyogera mwana gwe ebigambo oyonoonese mwana gwe ebigambo byoyogera ebyo wabijjeewa naye nga ate omwana ye mubutufukiriza kkiriza gaana wetutuuse omwana bwasukka emyaka omusanvu aba ayina buli lukya aba ayina kyagenda alaba ayina ebintu byenjawulo abaana ku masomero eyo bafuna influence okuva mu baana abalala tv ono ero tekinolojo naaliwo abaana obubaka balaba tv kuliko ebintu ebikyamu so omuzadde tokayukira mwana wabula bwaba ayina kyakwebuuzaako kigalo kikwataga n'omukwano munyonyole emitendera emituufu gyalina okukolaki okitwemugamba agenda abyegattemu gwe mulabule okusinzira ekibuuzo kyaba ayagala okuva gyoli kubanga agamazimazi nga tukize tugane ensonyi kya butonde wewaawo omuzadde gwe omuntu asokerwako alina okukolaki okutendeka omwana okubuulira omwana wo n'ensonyi kyo kyaki kya butonde kati bakojja bano ne basenga singa tuddamu ne tubasimbako essira muloza kirina kyekijja okuyambako mu ngeri emu oba endala maama olina kyoyogera ate ngamba waliwo ekintu kyotasobola kugamba mwana nga gwe omuzaala ngaolaba kikukwasa ensonyi naye ate basenga b'ennaku zino okukola engeri gyekwayingiramu kwegamaze amagezi agange ngamba omuntu asinga okubeera n'omwana kati nga olaba nti abaana kati ebiseera ebisinga basinga kubeera ku masomero nze ngamba mu masomero mwe banditadde abantu abasobola okubuulirira abaana nga bagamba nti kati ono oba geze gwe twandiisenga kojja n'atuulanga n'abalenzi ono gwe twandiisenga senga n'atuulanga n'abawala naye nga kyo waliwo ekintu kyotasobola kugamba mwana gwe wazaala tuyanze tuyanze omukugu no janati namatovu awa ebintu ensonga nga ssatu eri abazadde amagezi eri abazadde abakwatibwa ensonyi agamba nti omwana sooka omanye emyaka gye buli mwaka buli myaka buli age group ebaako nekyolina omugamba kati omwana buli lwaba omuto noyagala ate omugambe ekyemyaka egitali gigye oba oliawo kiyinza okukolaki okukwasa ensonyi ate agamba nti omwana ku myaka egyo munyonyole mu ngeri gyategeera sosola okuba nti ati bangamba omubuulirira n'omukwata tanyonyose ebintu nga bwe bitu